tuddeyo tutalitambula tambula kuna kamera zaffe tusanga abawala ne batugaa bannange nga bana abantu ba police amanjo ga police baba kitegeera abasirikale yes abasirikale kakati muna yotambula naga bana emujje ne babira abatugamba mujje tubeko kyo tubagamba wabula abamuga bali mugamba jjajja tanaya kubiranga bakola bubi taina kya bakoze. So, bebali mukugamba mumulemedde kushimshia kubanga mufetu kulide mu ghetto abana bavudde mu ghetto ate bichi kale Bobi Wine iyo na timu abasinga bagamba mbakuide mu ghetto ate kamo cha mu ghetto bana bagamba banange fine fetu bedde ku mu ghetto tuli mu ghetto nete mberanga ate muli mukogera mu ghetto. So if mukulemeza aliko taina chat cause and we are ready okubera nga tumuzako actually bana abana si bana baba police bana baba na maje aye kati banene we mwakola abana ba ghetto n'abaana ba mamaje bavuddeyo okitegeera kati bana ba ghetto banalwanirira Bobi nga n'abamaje balwanirira naye kati bano ate kati naba kigenda kunyuma obanga owa ghetto ali mukulwanirira ate kati bakompitingalabira olutalo bano ba maje bakubira wote baagala manya kati nene bano ba ghetto bana ba ghetto bamanye ebeera bakuba kaninde olutalo sematalo. Let us show you this story to come. Thank you.
Tugenda kutambuza manifesto ya His Excellency, the President of Uganda. Tugenda kuogere birungi byakoze mu gwanga lino. Tugenda kuogerera bazadde baffe kye baalwanirira kuba tukimanyi emyaka gye tulimu nze nsobola okwogerera omugenzi kazini intention ye yali ki n'emirembe gye yaleeta mu ggwanga nga yegasse ne banne. So tuliwo okutambuza manifesto ya muzeeyi mu mazima ne bwenkanya. Okay, kale. Bwakite we kirindowooza mu birabye byonna ebikuteko abate. So katulinze pata ate side ye yabali mu ghetto. Muli bademe namo Twitter kate mutubulire kikishye mu nsuubira mwate munange. Tunabera ku side mu mugamba ate abana be ku bide side. Ayo nga